Obuveera bukolebwa n'ekigendererwa. Bukozesebwa mirimu mingi. Ababukola gye bagamba nti ebipapula obuli awo tebisobola kugikola. Okugeza abakozesa obuveera bagamba nti buyamba okusituliramu ebintu ate nga bukozesebwa emirundi egisoba mu gumu ekiyamba okukekkereza. Wabula yadde nga abapwagala bagamba batyo, abakwatibwako ku butonde bagamba nti obubi obuli mu buveera businga emigaso egigambibwa okububamu so nga ate n'ensawo ez'ebipapula zisobola okugikola. Obuveera nga butwala ebiseera bingi. Lino balina obukuŋŋaanya, temubeeramu kazambi. Aba National Environment Management Authority mbimpipi nema, ng'ekitongole ekivunaanyizibwa kukuuma obutonde, bagamba nti obuveera bukosezza nnyo obutonde mu Uganda, ekintu kye bagamba nti kyetaaga okusalira amagezi. Mmanyi abannayuganda bangi bamanyi obuveera. Naye bantu batono nnyo abategeera nti obulabe obuli mu kaveera. Ekisooka akaveera bw'omala okakozesa n'okakasuka, n'okasuula oba kagenze mu kasasiro wona we kagenze, akaveera ako tekavunda. Kajja kubeera bwe kagenze mu ttaka, kajja kubeeramu gwe akasuddewo, obulamu bwo buggwewo, obulamu bw'abaana bwo buggwewo, nkali mu ttaka omukumala emyaka ekitono, emitono ennyo gibeera na 10 oba 2. Kubanga buli omu akaveera ako ki ekikalwisa mu ttaka? Ekikalwisa mu ttaka kiri nti akaveera tekavunda. Bano bagamba nti olw'obulabe obuli mu buveera, etteeka eryayisibwa Paalamenti mu mwaka gwa 2009 lyali lyetaagisa nnyo okusobola okulwanyisa enkozesa y'obuveera mu ggwanga. Environment alert bwe yatuwabira mu kkooti ne bagamba kino akaveera kona kali waggulu wa 100 microns. Kaweerebwe tebaddayo kukakola, okukakozesa oba okukatunda. Ekiragiro ekyo tekikyusanga. Obumu ku bulabe bwe baba obuli mu buveera mulimu okwonoona ettaka, okutta ebisangibwa mu nnyanja naddala ng'obuveera bumansiddwamu, okutta ebisolo, okuziba emikutu egitwala amazzi n'emyala, oluusi ekiviirako amataba n'ebirala bingi. Ate akaveera kireetera obuzibu mu bisolo nga bino, ti akaveera ente eyinza okkalya leero ne kagitta, ente ejja kufa eveewo evunde oba bagiziika oba ki, akaveera akafiiriddemu ente bweneggwawo akaveera kajja kusigalawo. Kasasiro w'akaveera ye kasasiro ow'obulabe akyasinzeeyo. Bano bagamba nti ensonga lwaki baasalawo okusitukiramu kwa ssetteeka eryawera obuveera kyokka nga bagamba nti bakukikola mu mitendere gy'enjawulo. Netugamba katutandikire ku abakozesa obuveera, tusalewo demand, tusalewo obwetaavu bw'akaveera nga tuyita mu kuyigiriza abantu, tuyita mu kukawamba mu supamaketi nga tuyita mu kukozesa biragiro especially ku baana abakakozesa. Ng'oggyeko okusomesa abantu ku bulabe obuli mu buveera, bano bakola n'ebikwekweto nga bawamba obuveera gye bukozesebwa n'essuubi ery'okumalawo akatale kaabwo. Mu mboozi yaffe eddako tugenda kutunuulira obuzibu obwolekedde obyenfuna wakati mu kumalawo obulabe bw'akaveera n'engeri gye buyinza okuziyizibwa. Adrian Bale Bwanika yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.